webale kutugoberera ku mukutu gwaffe ogwa Kasaguzi YouTube channel yaffe kwe tubeera ne tubatuusaako amawulire ag'enjawulo. Mikwano gyange aba Senti Mugagga babatumiddeko nnyo era nga Anti Mugagga agamba nti kuba ku nnamba zeezi ez'essimu obeere ng'ate omwana omuwandiisa. Lockdown weviirawo bw'eti emubende bajja kubeera ng'ekintu kitambulidde ddala bulungi maldadi sana. Mugamba kiba OBs ne ba OGs abakasanda Senior Secondary School amaanyi ge mutaddemu omukulu wa simu owa Kyato, Madamu Namuli Chair Person, omukulu Kansala Sentamu, Muganda Lukwago, omukulu Kansala Sulaiman, Ugambo Otia, Sula Mulema, mwebale nnyo, mwebalire ddala amaanyi ge mutadde mu kintu kya Kasanda. Echa OBs and OGs. Dr. Wange bamise Saalongo Tezibongola. Saalongo Tezibongola abatumiddeko nnyo era abagamba nti nno mwongere omukubirako ku simu ezo wammanga. Saalongo Tezibongola agamba nti ayina ekyogo eky'emikisa, abaana abalwalalwala, amaka agatatereera, abantu bano babisiraani, sirina mikisa biki byemisigadde byonna. Mukube mukubire Saalongo Tezibongola asangibwa wali eri ku lw'e Kasenge, ku lw'e Nakawuka Kasenge. Wali awo mikwano gyange era yemu kubanteekamu ku ssente. Mikwano gyaffe aba Filamu Ka GWH Limited nabo mbagamba nti no bakuteekamu ku ssente era nga bano weebali nnyo bajja kutuukako wansi eyo yonna gy'oli. Bo baliwo okulaba nga omuntu akyuka mu byenfuna n'embeera ate n'okulaba nga baluŋŋamya abantu ku byobufuzi n'embeera ey'enjawulo. Omanye no wiiki ya nguzi n'ababaka ba Paalamenti bateesa olunaku lw'enguzi lubeeyo oba nedda oba terubaayo oba nedda. So olunaku lusobola okubaayo ne twongera munnange okunnyonnyola abantu biki ebiriwo, biki bye tulina okukola okulaba nga tulwanyisa enguzi, biki bye tulina okukola okulaba nga tulwanyisa obulyake, obukenuzi, obulabbayi n'ebisigadde byonna. Muganda wange nno gwe atulaba wadde tugoberera ku mukutu gwaffe ogwa Kasaguzi. N'olwekyo abantu ba bulijjo naffe tulina okukwasiza awamu tulabe nga tulwanyisa ekintu ky'obuli bw'enguzi. Era ng'ebimu byekweyo bye tulina okukola kwe kusooka okuteekateeka abantu mu minds, mindset change. Kiki ekikupapya? Waliwo omubaka omwe yakyogerako w'emukono eyo Betty, yagamba nti bannamukono abeewuunya takisi egenda n'ebeera ng'etwalira 3,000 katugeze. Takisi eyo olw'okuba mbujjaamu akutte ku Spear Motors akutte ekireka bweyogerere, takisi ne zeesibamu eno mu paaka nga tezitambula, mbu kati olwo transport ne zimufuula wa 1,800 era munnayuganda n'akettanira akakanaana. Oli akabba mu ofiisi era akafuna kubanga woba tokabba, gw'ova otya ku bisale eby'3,000 n'oyanguwa mangu okulinnya takisi ey'8,000 tolina bugumiikiriza. Bugamba nti kangumiikirize bantwalire 3 bulijjo. So tufenna obukenuzi obulabbayi, ebintu ebiremeseza ddala abantu okubeera nga babaako n'akasente mu nsawo bibi nnyo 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 nnyo. So eno wiiki yakulaba nga tulwanyisa ebintu bwe bityo. Era omulanga gw'amaanyi nnyo okuva eri Kaliso Liiso ne mukwano gwange madamu ono w'erubaga ono madamu oyo w'erubaga Betty Kamya bambi madamu oyo abagamba tulwane nnyo, tulwane nnyo newankubadde bagamba ti mu bitongole bya gavumenti ate mwesinga okubanga efumbeketedde enguzi eyo. N'olwekyo tugirwane, enguzi mbi nnyo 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 era abafulamika tebajagalira ddala. Waliwo omwami gwe njagala obatuusaako, omwami ono mwami Didas. Omwami ono yalina emyaka 13, famire ye n'esaanyizibwawo yonna. Taata we alina munnamagye gwe yawanga emmere mu lutalo lw'ekiyeekera. Kakati abaaliko aba gavumenti ebiseera ebyo abaaliko aboobote bwe baakitegeera, taata w'omwana ono ne bamusaanyaawo. Bwe baamusaanyaawo ne famire yonna baabakwata ne babasiba mu bisenge ne babasaanyaawo bonna bonna ne famire yonna, okitegeera. Kati ono ye yawona nti yali ku ssomero mu primary. Kakati ku ssomero mu primary eyo gye yali gye yasobolera ate mukwano gwange okuwonera, nti kati olwamanya nti baba se n'akulira mu kigo, waliwo fadhe yamukuza mu kigo eyamutwala oba reverend eyamutwala. So omwami oyo bambi bwe yamaliriza byonna nga gavumenti ya Pulezidenti Museveni emaze okuwamba ekutta obuyinza, yafuna omukisa mu kyende eyo n'ezigwamu ajja kweyogerera n'agendako ewa pulezidenti. Bwe yagendako ewa pulezidenti omwami oyo bambi, bw'atuuka ewa pulezidenti
ku State House yangamba yamalayo wiki ezo bili. President na ulira omulanga gwe. President kye yakola kwe kubeera nga awo omwami ono ebipapula ebikakasa agende bamuwe mu welfare ewa president mu president's office akolagana ku bya welfare amuwe emilioni 5 saako neyika 15 ezettaka. Omwami ono gwe yagenda yo yasanga yo mukulu no yali munaddiini eyali mu office ebiseera ebyo okusinziira ku mwami ono eyali akulira ebya welfare n'ebisigadde. Reverend yali Reverend Canon Mulamba. Kakati nno bwe yatuuka eyo ebipapula bye baamulagira okumuwaamu emiliyoni 5 eza 9897 saako n'ettaka eryayiika 15 baamuwaamu emitwalo 5. Emitwalo ago bulabbayi nguzi bulyake kiki? Omusajja ono yanyiiga nnyo ate nga yali muwagizi nnyo wa NRM. So nange namusanze kufulamika nga ŋŋendayo ne ŋŋamba atujja kuwayamu era twawayizaamu emboozi ye gigoberere. Ojja kumanya obulabbayi. Tulwanyise obukenuzi n'obulabbayi kye tuliko kati essaawa eno. Bene, mira, no, no, no.
tufunde kusomero ebyo nno yensonga lwaki bagiyita lubwero tulaya erimu kiboga erimu mubeete kasanda nabaleeterako ku afande kayanja afande kayanja tuzze tutambula naye empulampula ng'abanyumizaako ebuweere abantu ba bulijjo baasimanga emmere ne bagitwala ku makubo abayeekera ne bakinona emboozi ye teyawukanye na ya mwana omusajja kati omukulu naakuze bange omwami ono yalina emyaka 13 emmere taata we yali agisimya agitwale ku kkubo afune waagisa abayeekera bakinone taata we teyabitonda ng'emazi gaago nno g'olaba akolaki akaaba kati olutukuluse mu kyaki Kanoni, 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 kan
nchimuwa kwati muwa nagamba kati ye na kujja bagenda kutta kwa matani go mura kwa matani ye bagenda kutta bakutu nchimulekera masimani oba nini na mizi yabi chena munana bakwa ku ngakwa ku zirayo kujja yo kana mfangu nitukura sari sawa nyache sari suka bakwa chenu bakwa chenu sana akili kunjeni nyigra ofisi Sali go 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 kwasa kumwa batana abawayo
iranze ni mazani madamara kisa ya yu mkongo tuwa kura ni yata kira ujangu mbade hazi kitunzi kasaguzi wa mwe nandi agadde nkome wano mikwano jange senti mugagga mutumira ko nnyo bambi oli mu lockdown naye abantu bakuba amasimu salongo tezibongola kulwe kasenge wali nnyo kulwe bizibwe byenjawulo nabana ababbi abatu babba buli dakiika kubira ku salongo tezibongola ayine eddagala lyabwe ate nga nja kusembyayo moon records kuba ku simu ezo ofune audio video embaga pate yonna tubikuba ebifaananyi mu audio ne video ate nga tulina ne sound disco sound ennungi ennyo n'olwekyo Moon Records Clearless Media kuba wansaawo ennamba ezo ofune ebintu ebya audio video production ebirungi kintu kisobola okuba nga kitambulira ddala bulungi.